الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدره تقديره. تولي با مكسان تولي با توب 10 توب 30 كاتيكوري توب 30 نوبادي بوايا بوايا كتوجيراوي سيكوريتي كيريا جالا توفي ندوزو كيرابا ني neno kakati mwabu kocha abu hawa deku wali kimunana kimunana kukamera kimunana kukamera vanga wo alhamdu ya tu sabala jala jiralu safari ya feno ajifule safari ya hidayi ya bantu wana amena ya rabu Uruganda chimu kubinene ya safari yendo Uruganda Uruganda kusinka na netulaba gana ku esanyu kutulaba esanyu esanyu liyamani Jara tofi ya wansoko bawe salamu dheni neko chabu na efu. Njibawa inga ya mwangu ka. Njibawa inga ya mwangu ka. Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jala tofi kasara yuko fimida kafayo na wienda hati mchimaye ngombo nga buwe gamba. Tuli wano mu UAE Dubai. Teli hatu gamba yo. Tuline Sheikh Qasim Ramadhan. Tuline neko chabu kimunana ku kamera. Sekata zaniru wako waya yeko weso vaya hati de. Tawari ya gamba yo. Waya tuli. Na yeka tisewa wano bani nukubo mwito waze. Sina kulaga nyo manye. Zika kane mplidevi u gamba. Ko chabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu inabari mu UAE. Tuline Sheikh Qasim. Mujewa anji. Ne Sheikh Tagi. Kwanza alembe setaza Sheikh Sheikh Taji Rumala Sheikh Taji Rumala Sabala jalla jalaluhu yenata demo ibisera bie sente zina amanyi kuri 10 chonna kibataddemo Allah ye kisubiza فيضعفه له أضعافا كثيرا يعني أمولا أمولو أمولو فيضعفه له أضعافا كثيرا بيرين غم مكوبي سيزام غم مماري له تشتا كم مماري له غم مماري له بيوننا غم مغغا وزي أنت كبرا كم بيفنا يتسبب الله جل جلاله بنا بتدمو أماني غاب ودعوة بكيمونانا Kimunano zabwe ajati summa ajati summa yakavano kaba ajati summa yakumba kudua insha Allah yakavano kaba tusabala jalla jalalu amuo msajja namutegera taina msajja talina yanyimba yafuna ane dabalimba jalla yali amweta kana kama Sheikh Taji watu mnatuo aliwa nesi pesonge sizo tuli na Sheikh Qasim Uyo mriyangu kwa haramu Kwa gatu gugale Kwa halali gugale Gugulweo Hajati suma no hajati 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 suma hajati Ubadechi Ya kavai maka Ali fresh Fresh kia Urudeo kuna na zamu zamu Ambe zamu zamu Hajati suma kwa wabidi Mpa zamu zamu Tusabala jala jala Atakenda kumpa gundi energy drink Zamu zamu nye Seka Yahya banga wo Seka Yahya Seka Hussein Sosta Netufu na teche bei Hajati avude Uganda Chokata wa mune cha atulabida yo Nea gambia hata neteke mu tiketi Atenge nebala bile Dubai Atatao tuba tugamba Kwe haba mulalamu Haba mulalamu Haba mulalamu Haba mulalamu Haba mulalamu Haba mulalamu Haba wabulijo Haba wabulijo Haba wabulijo Haja tisamu alaikum wa rahmatullah Mungu akutukumire Akuongela amanyi Chifana nyi katono nyo musekens Ntono nyo Ndoza kantandike kudyo Kochabu Kochabu Chifana nchyo yunzo tusigira waneno Mudubai na dalaku Chona kwe chogira? Chifana nchiseka chogamba. Chifana nye mumbera, badna Uganda? Badna Uganda wali wano siba angu. Dubaga. Badna Uganda yivasinzo kulimesa badna Uganda kubira mu Dubai. Oitekira. Metaga momo soma. Atao, Ate bali mbaba na mbu amuagara, olumala umutu useno mga amokoze kozina, naduka. Sika, inakoze kano. Sima inakoze. Minakuwa wabile misamu. Majiri mune java tano wa. Adenzo chimanyi mune vya. Adio vimanyi. Ebyambe mpita na vyo. Sika, hawa na Uganda, vazi zoku le misa hawa na Uganda, mu Dubai. Jara tofi. Imam. Yonge, kochabu cha yogede. Hawa na Uganda, boba le misa. Te wali wabata le misa. Oyoye mwana adamu. Mungu siya tuka mwana adamu muzimu.
kati wano nze okwongera maze ndi musajja muna business business ezisinze okutambula wano mungu wadde asitudde abana Uganda abawadde obusobozi obukola ebintu wano ebyenjawulo wafe nze najjako wano nga nkyasoma nga nakava ku amma primary nenjeemamu awo nengamuze ya ninokolaki nomumalayo nagamba naye oli mwana muntu nenzijamu wano bbiri ndowoozanga kkumi nagumu kumi nebiri nga tewali munnayuganda nayina busobozi bukola yadde akaduka katunda sweet naye mungu ate bwabayimusizza n'abawa ku maanyi wallahi bakola dhulumu ku bantu abannayuganda si baze sikola kinaye bakoze bubi nnyo ku baana ab'obuwala n'abalenzi tebabasasula era obuzibu bw'abaana bwe basinga obutasanga wano ne kesi zetufuna maika tufe tuziyita kesi penzela ate kesi bya polisi kituve kei kesi kesi ze basinga obano tuloopera wano bannayuganda bannaabwe bakozesa ne batabawa okuku zaabwe okozesa emyezi ebiri esatu omanyi bw'oyogedde okukozesa mbadde manyi byakujyamu mpale sibyakubasama kozesa mu ngeri ey'okunoonya riziki naye kati waliwo omu omwana yazze n'angamba trophy musajja yangambye nze okumpa haki yange bamala kunguba katanda naga tebannakuguba katanda nawo nteekako olujanja bikibiki teno yeitano na mwali mwalimu maize simaga yita muntu mwalimu ekikyo era mungu nsaba nsasire zokuteekako nga nti nkuwadde ekitibwa ky'obuwalimu mala kulaba nnyo kuba ensobi bantu bazikoleddemu nnyo wano ate ekizibu nti tugenda abantu ne tutambula nga tetumaze bulungi kuwugumizibwa kati abaana ekibaleetera obuzibu agenda n'alaba omuntu nti ayinako ekirevu alhamdulillah sugida kweri seeka kati ate abo wano bebasinga obulyazi ngena bubbi kambage bebasinga obubbi bebasinga okukola buli mutima omubi naye abaana abo babatya ate ne beerimbika mu kifaananyi ekyaki ekyobuwalimu ne bajja bajjayawo erimu y'okukifugi ne bajjayawo erimu y'okkuba obunyonyi ne bajyesembesa seeka tulina emisango ne mputeera wano odiyo bayinza okukuggulako olutalo naye bannayuganda nze obubaka bwemba waffe wano wetuli kale ffe wano wetuli katumalirize bakameramaani anti baseenieni baagala kudduka tubeere bumu bannange obumu bwe businga emikolo bwe giba nga gize gino egitugatta tujje tumanyigane osanga olina ekikutawaanyi eyo gwe sooka okwogerako n'omwalimu sooka okwogerako nange sebo nange ninaaba enzikakkanya emitima nemugamba tiwanyi kitopowa sala pulesa benkutula emitima bibaamu era ebyo byonna naye omukutuzi w'omutima yoli nze awo just mba nkoze sipaaka oli yakutula sebo mitima so ensonga enkulu eriwo yadde awa mujje ennaku z'omwezi zintagazamu kuba nze mbadde manyi nkya anti mbadde manyi nkya muli ku village chief nkya abaana ba abudhabi nasa conference hall mubeeyo sigenda kubaayo naye mubeeyo kati olwomukaaga ne sande tuli ku kido olwomukaaga sande insha allah wetuli wano ate omukeesa w'obudde bwaba bukeeseza ng'oli mulamu excuse ki mwana gyowanga toyagala kujja mu ddaawa mugenda wano mu bifo ebyenjawulo sijja kwogera kuba ali ku kamera muganda wange naye ate kati okujjukiza mu nguwo olwo mbooba otadde munyo mbooloba era biyamba gwe empeera eri awo yamaanyi so mujje nsha allah ennaku bbiri olw'omukaaga ne sande tubeo ku village chief obudde bwonna bwekiri sibwe kiri mukadawa barakallahu lakum jazakum llahu khairan jaza tusaba allah jalla jalaluhu agatta emitima gy'abannayuganda atufuule abantu abali obumu kubanga obumu obwo wallahi kikulu ensi endala nemawanga gali abanaigeria ekibakulako kuba babumu omuntu agenda looza muno lizikiye waliwo agirinyeemu naye buli wemuba obumu allah ateekamu ne baraka tusaba allah jalla jalaluhu abasaasire abawo obulungi obuli wano abataasa obubi obuliwo abawo obulungi obuli mu bantu bemuwanga alimu abataasa obubi obo balimu ayongere obubasitula abataasa abantu b'amaaso ag'ensaalo nange seeka ninayo edduwa gye njagala okusomera bamaseeka nam gibawe bisimillah mungu amin omukalubya w'emitima omugonza w'emitima nsaba otugondeze bamaseeka baffe amiina bamaseeka bano nze nina ekintu kyendaba ebbanga lye mbabaddemu enjawukana nyingi naye ekintu ekyo kinnuma kubanga nti mwenna omulamwa guli gumulayini eryemu naye ate nemukula shortcut nga ziwera ziti omanyi lwaki wano
kubanga teri agama mbune sola ziri mukaga anti cheche chunga ziri 5 tulamaga Haji Fernando wetugenda anti wanokuwa biwaji kuwa biwaji wanofenabit na yati ruache nja uko nno tukana ku accent ye gamba njo yote mumujja ko iri wano eh wano banange buli muntu ayino bunafu kimunana ku kamera nasonywa muganda wangu teri atukiride oboli sheikh oboli sheikh oboli doktor fenatu ino bunafu na yetu jukire nyo nti fenala ini ya feyemu atetu twesigamire Qur'ani nechi ne sunna kati yeah. Lwaki mukubagana ebyo mubive mbola munonga ina wase nzisikuita kuserira nga ina wayulise tunga o tunga one obale ne kusingo bobukubi ateku bakati abatu kati eno message lwaki njibawa Nze nini namba za bamaseka so mute irako so kulachi Nenzo mba mbisa onko la video Nizingena mgrupu za awi Ebi ntubi yava mumuzikiti Dawa yava mumuzikiti Na agenda ku international scene Mwe mugenda kwekuba mwekube Niba nafile tuwa galo kuingizo usidamu Chitufu Balaba Balaba Biava kulitu waba nga mumuzikiti Nganoe owa imani enafu Owa imani yati tuba wamu neka tibi avayo osanga Margaret nga yali ku video ya alaba nenga alaba oli mukubaga munno so tweddemu insha Allah sigena kubanga nsuka wao nyizo kuamba akase bubaka bubaka bukuru nnyo tusabala jalla jufina tulongoza Allahumma amin eh chovola ba kukiriza no yogera nange sebo badde mpuliriza eh bado uliri eh badde mpuliriza rero nange vimbiemu vimbiemu top top 30 top 30 top 10 mashallah kali barakallahu lakum wa jazakumullahu khairan jazza tujagenda tubabuza kompola mpola bino kuchala wali eri kuchidoe bwechiri nagambe nokusitulamu bwechiri eh bashua nokusitulamu kochabu bino kuchabu yate wawana nazonzirete nazonzirete Nawe bintu imanyo omuntu omusajja inzo kwagala kusika emimba lye Uganda kati woba wako mwe bali abanonye byabwe abanonye byabwe kiti jange jonna nagendo kuva Uganda yunga basira mba basika ku mimba aha kati wo baje yo imamu ne bamuyuza kati wobanga ngolina mwaka tono tono era sebukoyo kyabwe inshallah assalamu alaikum salamu rahmatullah